okuwulira omusango ogw'okusangibwa okuwulira omusango gw'okwagala okuvunika gavumenti n'okusangibwa n'ebisi nga basitoola oguvunaanibwa Dr. Kizza Besigye ne Obed Lutale Kamulegeya, kkooti y'amagye ekwongezaayo okutuusa nga 10 omwezi guno oluvannyuma lw'omu ku bannamateeka era akulira oludda lwa bannamateeka ba Dr. Kizza Besigye, Martha Karua, obutabeera na bbaluwa ntongole emukkiriza kuwuliriza mu Uganda wano. Martha Karua yazze mu Uganda okukulemberamu oludda oluwolereza Dr. Kizza Besigye engeri gy'akwatibwa mu nsi eya Kenya ku misango egyekuusa ku kwagala okuvunika gavumenti ya Uganda. Ebyokwerinda bikedde kunywezebwa ku kkooti eno Makindye nga baleeta Dr. Kizza Besigye ne Obed Lutale Kamulegeya abakwatibwa mu ggwanga ly'e Kenya ne bagulwako emisango 4 nga gyonna gyekuusa kwagala okumamulako gavumenti eno okusangibwa n'emmundu ekika kya basitoola, era nga bano bateebereza okuba nti baali bagezaako n'okuttattana ebyokwerinda by'eggwanga lino nga batuuza enkiiko ez'enjawulo mu bitundu by'ensi eby'enjawulo. Bano baleeteddwa mu kkooti mu mmotoka ekika kya drone era nga bwe batuuse mu kkooti baaniriziddwa bannakibiina era abawagizi ba People's Front for Freedom ababadde bakulembeddwamu liida wa Dr. Kizza Besigye omukulu mu kiseera kino era mmeeya w'ekibuga Kampala Erias Lukwago. Mangu nnyo bayingiziddwa mu kkooti y'amagye ebadde eramulwa ssentebe waayo Brigadier General Freeman Mugabe. Bannamateeka b'abavunaanibwa ababadde 35 basoose kutegeeza kkooti eno nga bwe beetaaga okusooka okwogera n'abavunaanibwa basobole okukubaganya ebirowoozo wamu n'okusalawo oba basobole okwogera mu maaso n'okulira omusango gwabwe nga akulira abapuliida Martha Karua tanaba kukkirizibwa kukulemberamu musango guno. The day they were arraigned before court here. So we could not proceed under those circumstances. When we had the conference and conferred with the accused persons, we agreed that yes, we can have this matter stood over for just 1 day. We first worked the process of securing the temporary certificate for our council here. Most people have left their briefcases at the gate. What would make them subject us to a second body search? Kino kireeseewo okuwanyisiganya ebigambo wakati w'oludda oluwaabi olukulembeddwamu Lieutenant Colonel Raphael Mugisha. Ono abadde ategeeza nga bannamateeka abasomeddwa bonna bwe batalinatuukiriza kisaanyizo kibakkiriza kuwuliriza abantu mu kkooti ekika kino nga ku baana ono ategeezezza nti 5 bokka be babadde. If you have attached your certificate, why have others not attached? And you cannot say that instructions, if they are in a law firm, yes, you can. Did you comply with the regulations and file within the 24 hours, which is required? So you cannot run away. Others have provided, and then you say there's no need to provide. Why did you comply and others didn't? 5 and Article 221, these articles are in my head, says that UPDF shall promote, respect and protect this constitution and the fundamental human rights of Ugandans. And we are saying the right to a fair hearing is not negotiable. And we are saying the right of Besigye and Lutale to choose their lawyers, even to change them, is not negotiable. So if you have not read those specific provisions, you shouldn't come here to mislead the court. You should come when you are prepared. I am prepared. That's why I'm reading the constitution and you are reading the rhetoric. Kino kijje bannamateeka b'abavunaanibwa mu mbeera ne bategeeza nga ssemateeka wa Uganda bw'abakkiriza okukolereza abantu bonna mu Uganda era nga bwe bali bannamateeka baakakasibwa ekitongole ekitwala bannamateeka mu Uganda n'akakiiko akabagabira layisinsi aka Uganda Law Council. What the state is citing is an administrative process of notification so that we tick boxes, we dot the I's, we cross the T's. But that is a technicality. And that same constitution, being aware that there may be instances of this nature, then requires that substantive justice is administered without undue regard to technicalities. It's not a question of completely ignoring it, but it's undue.
oluvannyuma kkooti ewumuddemu okumala akaseera olw'okuwa abasibe omwagaanya okwogeraganyaamu ne bannamateeka baabwe ate n'okulaba engeri Martha Karua gy'anaaweebwa ebbaluwa. Bannamateeka ba Dr. Kizza Besigye olukomyewo basabye kkooti okubawaayo akadde basobole okutereeza n'okufuna ebbaluwa ekkiriza Martha Karua okuwoleza mu Uganda ng'amateeka g'ensi bwe gali. Ssentebe wa kkooti eno Freeman Mugabe kino akikkiriza era n'ayongeramu okuwulira omusango guno okutuusa nga 10 omwezi guno. Bangi ku babadde bazze okugoberera omusango guno kyannaku nti baggaliddwa wabweru wa wankaaki ayingira kkooti eno okubadde ne bannamawulire nga n'abalala tebakkiriziddwa kuyingirira ddala mu ewawolerezebwa omusango. Dr. Besigye ne Obed Lutale bavunaanibwa okuyita enkiiko ez'enjawulo mu nsi eya Buyonaani gye giyite Greece, eya Switzerland ne Kenya n'ekigendero eky'okwonoona n'okuttattanya ekifaananyi kya Uganda ebweru nga bagezaako okusaba obuyambi obunaamaamulako gavumenti ya Mwami Museveni. Bano emisango gyonna kigambibwa nti bagiza wakati wa October ne 16 November omwaka guno era nga baasangibwa e Kenya ne bakwata